Breaking news of finally her gravity Omutujju yetondede Bobi wen kati nono Akiliza Amanyi Gabantu kati agenze maso wali ku mkutugwe wama na wandika ngenda kubanga mukuwa ne mu bigambo bi awo nga Akiliza handi wama abantu mwe musinga Amanyi soko like nge gravity ono ebyaddala yewunyiza Bobi wen kyeyakoze olunaku olwaleero nabanga yamukubidde ku kasimu nabanga wamagwe amugumya mu mbeera eno gyalimu eyokusoomoozebwa kati nene kinsinga okuba nga kyewunyisa nti ne McWayne video weri wansawo olu naye yageze maaso n'amukubira ku akasimu era agenze maaso ne yeebaza famire ya Bobi wen era ne yeetondera bannayuganda bonna wabula nga ayogera ate ku nsonga lwaki oba oliawo abadde nga akola byakola naye ng'ekisingira ddala okuba ekikulu yeetonze video eno soko jwe mukadde soko liking kaseese abadde neshwe kaseese nali no performing kaseese ku Friday eni gye bankubira ne bambikira nakubikira Bikira mama. Mama chechwa dechi mtawanya. Chechwa dechi. Mama ademo ni mbwade. Mbwade vini. Ningwa umanyi pressure, sukari. Mbwade jemi yaka. Elatu wa mojianja wako kima na igao. Na atelera. Itumanya kati. Alivu mungi. Kaiwamu sanzi mbwilinga. So, shoye kasese wado inakupafuminga jo? Ati lofuna maulire. Gulo nyenye. Friday. Kati enteka teka ziri sita sofa. Enteka teka. Tuge nda zika kumande. Kumande. Tuge ndo zika. Deni ncha kusande. Tuge nda kubira yu ni misa. Na chachi wana. Ina chachi ya badasa. Ina kwa nyata boma. Then kusaku kumande tuwelekele kumwelekele. Okusinziira tulabye abantu bangi abasinga bakyali mu makubo bakyajja abamu bangi agadde okuwerekerako mikwano gyo naye nga baagala omanya directions entuufu direction mamange abadde muntu w'abantu b'effuuti beno nyanta boma bade bamwagala nnyo nga omanya omukadde w'okukyalo ne bamwagala era bw'otuuka effuuti n'obuuza mama gravity Omutujju tosabula effuuti ng'onaatera oyingira ng'oyingira effuuti bw'oti mu tawuni awo wada mukono gwa right toyinza gula direct mpaka wano nyanta boma Tuba tujjukirako emabega concert gy'oba dinayo ku picket over. Mami abasinga abamu we bamulabako yaliyo. Kweyo shoti yaliyo. Era ali mulwadde terabika. Asemba kulabika ku kivulo kya kwepiica. Omuntu akulaba ayinza okugamba memories kizi oyinza okujjukira okusharingako memories gwe ne maama. Bingi buli kimu. Abadde mukwano gwange nnyo abadde best friend wange simanyi gyinza kimunyonyola naye maama wange abadde buli kimu ekyange abadde mukwano gwange gwenza onyumiza ebyange byonna naye ngaasa okunyumiza ebibi okujja kwaffe wano tulengedde enju eno eraga ekyali mpya ekyakolebwako tubulieko ku nju eno enkola enzimba yayo kigambibwa abadde tannagiyingira nagiyingira abadde tannatandika gisulamu naye nga ready tubadde tugimaliriza naye nga nyumba ye wano we abadde ajagala nnyo ennyumba ye nga tuuse naye bano singa mumanyi gye tuli muganda wange mpozinga omuntu okyaliwo nnyo nyantaboma
This is history in the making. Bamutufu. Sinti buli omaso okola ekintu fik fa maika chakoze. Ekitegeya yerekereza na gambo mu muganda wange. My God. Yes. So when I got into the fake filmmaker, Fatu Molina, Azabi did all Muganda way. We stay together. By him, Bivan, no, Mikwano Jafene, all those are on the Maswan, a fake filmmaker, Yefiriza, Nagamba Kaje. Kulo, wee, oyo muntu wa mwa kwa gala kulo, vanda nge jetuli wala, wala, bantu wa mwure da mula vantu, nga mula vantu batono, batu wala. Yes, abamba chari mkubwa nefik famaika, atose. Tuja kubatu mweyo, ngeza jevo jakao, mashallah, alhamdulillah. Bwati wa mkungu wazi trusi, mkubwa kungu wazi. Ageza ako kubanga yambu kaka sozi. Huzu billahi mina shaitanu rajim, bismillahi rahmanu rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomiwe kitabu era omusomiwe dua. Nkosa choto chino, choto chino kiba kita gombolola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye, ojja ku choto kino nosula akabani, ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaya, nompereza amanya. Ne nga sula mu choto kino, ne nkusembere dua, ne nkujjako ebizibu ne babikusumbuye. Walemererwa mirimu ki naddala mu abali e Bulaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeze yabana adamu nkozi sankofu ku choto kuno namara kusindika nkofu yone gende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazi wano haji miti ngamba nyimido lwalero ngukumasira abana adamu bompereze bwandi ko bina bompereza ngo liye Bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika ko papra nembisula munyanja nensaba Allah gwensinza asumulule bibe babikulemere awaviza ajifuna alimedo funa musaje munyanja mufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15.